Abalungi abaagalwa, mbaanirizza nnyo mu pulogulaamu yaffe eno Ekiteregga, nga Mukasa Kafeero nze nteredde okugibanjulira. Ku mulundi ogwaggwa mu Kiteregga twalaba Katikkiro ow'ekika eky'Olugave era ne tuwulira ne bingi bye yatunnyonnyola, naye wakati mu kutunnyonnyola n'atugamba nti jjajja omukulu omubereberye ate ali ludda olw'Ekapeeka. Nze nno mu kusooka bwe yayogera Kapeeka nalowooza nti ak'eBulemeezi, naye ate Omutaka Kabumba n'aŋŋamba nti nedda, kankwate ekkubo nkutwale nkutuuse. Era wenjogeera wano kaakati ssaawa eno ntuuse Ekapeeka, era nga Ekapeeka wano wewali jjajjaayo omubereberye. Naye mu kaseera kano njagala okusaba omukulu Kabumba ate annyanjula eri abakulu, n'oluvannyuma tusobole okweyongerayo mu maaso nga tumanya biki ebiri mu kifo kino omuli jjajja omubereberye Mukiibi gwe baatugambako. Era nga bw'Omutaka Kabumba gwe mbadde njogerako atukulembedde okutuuka wano, y'ono yennyini andi mu maaso gange. Ssebo, abatulaba era abatuwuliriza, ddamu obeyanjulireko katono n'oluvannyuma otubuulire. Neeyanziza nnyo ssebo. Abatulaba mwenna abali eyo ku TV yaffe ey'Obwakabaka bwa Buganda, BBS Terefayina, erinnya lya Luyima Richard. Kitange ye baali Bakatta, jjajjange ye Lubinga, bonna nga bagalamidde ku mutala Kavule. Ah, bwentyo ndi wa jjajjange. Eh. Mpozi Lubinga yakufuula okubeera eh, yanfuula okubeera Kabumba. Naye waliwo ekintabudde. Buli lwe twali twogera baŋŋamba nti tugenda Kapeeka, nze ne ndowooza nti tugenda Akapeeka akali ak'ewaffe eri emmundu gye zaavugira. Ah, obupeeka tulina bubiri. Tulina ak'emmundu gye zaavugira, Kapeeka Ssemuto ke baayimba ennyo, ate ne Kapeeka Buloba. Kati abasinga abamu bamanyi Kapeeka Ssemuto, naye nga obuvo n'ensibuko y'ekika y'obujjajja bwaffe eri Buloba. Ke kapeeka kano olwaliwo ke tuliko ak'ebuloba, nga bw'otuuka ebuloba wali mu tawuni w'owetera kulidda ensangi, naye oba kakirawo katono nnyo tosomoka kitoogo, ate n'oweta ku mukono gwo ogwa ddyo n'otambulako awo ebigere bitonotono ng'otuuse ku butaka Ekapeeka. Kaakati n'ebyawano gwo n'obitunnyonnyola oba? Ebyawano si nze njo bibannyonnyola, kubanga buli mbuga gy'oba otuuseemu eriko abagivunaanyizibwako era abakulu baayo. Wabula olw'okuba nti nakwasiddwa obuvunaanyizibwa, kuba bayinza okugamba lwaki ate era Kabumba era ate yalabise ne ku bujjajjaabwe, nze nandibadde siri wano, wabula olw'obuvunaanyizibwa natikkiddwa obuvunaanyizibwa mukama waffe Katikkiro w'ekika ky'Olugave, ate ku lwa mukama waffe Ndugwa, nga bwe mumanyi nti mwenna mugonvu, takyasobola kutambuza mirimu gino, Katikkiro nankwasa obuvunaanyizibwa nsobole okubatembeeta mbatuuse mu kifo kino. Wabula ne Katikkiro yandibadde ajja, naye ate naye mugonvu, kuba yandibaleese olw'obugonvu okuba naye tasobodde, kwe kunkwasa obuvunaanyizibwa nsobole obatuusa wano mbakwase abantu abo abavunaanyizibwa ku kifo kino. Wabula era nga sinnavaako, nange kino nkizzaayo ku lw'abazukulu baffe bonna ab'ekika ky'Olugave nti byonna bye mugenda okulaba wano, byonna bye munaaba mulabye, byonna bye munaayiga, temukoma bukomi kubireka awo, wabula muteekeeyo obuvunaanyizibwa okujja ewammwe, mumanye ensibuko y'obujjajja bwammwe, mumanye jjajjammwe Mukiibi gy'ali, mumanye nammwe gye musibuka gye muva, ate n'obwetaavu obwetaaga okutereeza ekifo kino buli omu yeenyigiremu. Oba olina ssente, oba oli mwavu, oba oli muki, buli omu gy'ali kasita amanya nti muzzukulu wa Mukiibi, aseeyo obuvunaanyizibwa okubeera ng'ajja atuukiriza ekyo ky'alina okutuukiriza, naffe ekika kyaffe kisobole okudda ku mulembe. Tweyanziza nnyo, tweyanzenge mpozzi. Era wano wentuuse wensanze ate omukulu ono nga y'omu ku batwala embuga eno, era nga gwe twagala atweyanjulire n'oluvannyuma atubuulire ebifa ku mbuga kuno. Ssebo, nsanyuse nnyo okukulaba. Amannya gaffe? Amannya gange nze Mukiibi Geoffrey Ssaalongo, mutaani wa Ssaalongo Musoke Jjooga gwayambadde, muzzukulu wa Jjooga mu Jjooga gwayambadde, muzzukulu wa Kemini Kasaliko, muzzukulu wa Mwangu Wanga. Mpaka ku jjajjange Mukiibi Ssebuko. Kakati gwe ku mbuga wano oliwo nga muzzukulu oba olina emirimu egy'enjawulo gy'okolawo? Ku mbuga wano ndiwo nga jjajja. Ndiwo nga jjajja akongojja jjajjaffe Mukiibi Ssebuko. Abazzukulu bwe bamulabira. Kakati tuzze wano nga twagala okumanya ku byafaayo by'ekifo kino ne jjajja Mukiibi oyo gw'oyogerako. Yajja atya okusenga wano? Lwaki yasenga wano? Biki ebiriwo? Mu bufunze jjajjaffe Mukiibi Ssebuko ye Nansangwa, jjajja w'ekika ky'Olugave, nga jjajja w'ekika ky'Olugave era ni jjajjaffe omubereberye. Jjajjaffe Mukiibi Ssebuko yava Ssese Malanga, era ab'Olugave tuli Basese. Kale nno jjajjaffe ajja muno ku lukalu oluvannyuma lwa Bbemba, oluvannyuma lw'okutabala Bbemba, naye mu bufunze oluvannyuma lw'okutabala Bbemba, naye mu bufunze yajja ne Kintu. Kintu bajje basobole okulwana okutabala Bbemba, naye nga tebannatabala Bbemba yali yaliwo ng'abeera wa Ssozi. Okubeera ewa Ssozi Bemba bwamutabala n'agenda e Ssese. Ky'ogamba nti Bemba okulya obwakabaka Mukiibi ono yali yabeerawo kko dda? Yali yaliwo ng'era yafuga ekyalo Muwawa, nga ye bamu ku bataka abali bafuga Muwawa. Otyo. Kakati Bemba bwamutabala n'adduka n'adda e Ssese. Mu kuva e Ssese Kintu azze ayagala okutabala Bemba, era yafuna Mukiibi n'adda n'atabala Bemba. Kakati mu kutabala Bemba Kintu n'amuwa n'amukkiriza okwegazaanya mu nsi. Kale nno n'amugamba nti nkukkiriza okwegazaanya mu nsi yonna, ekifo kyoyaga kyoba okola ki kyoba otwala. Kale jjajjaffe Mukiibi yasooka kulonda kyalo Kapeeka. Buno obutaka buno yasooka okulonda, buno obutaka buno bwe butaka obukulu bwe yasooka okulonda. Oluvannyuma n'alyoka afuna obutaka bw'e Katente. Kakati ajja atya okuba nga kuno Kapeeka kwabeera? Kifo yakisiima. Era erinnya Kapeeka yajja nalyo oba yalisanga? Wano waliwo Abammamba, waliwo Bemba nga yatwalawo mukoddomi we, era yapeeka opeese kujja ku b'Emmamba bali. Kati nekifuuka Kapeeka, nebufuuka obutaka obukulu obujjajja. Otyo. Kakati wano ng'atuuse wano byafaayo ki by'omanyiko nti oba bwe yali wano yakola kino oba yakola kino? Jjajjaffe mu nfunze yali musajja yali musajja muyizi, era nga wajja wano n'ayiga n'agenda e Mawokota, n'ayiga n'agenda e Mabuye, n'agenda e Ssekiwunga, n'agenda Nkonya. Yali musajja muyizi. Kale nno mu bufunze ebimu ku bintu bwe bityo ng'ate kwakulemberera kuba yali katikkiro. Kati lwayo essaawa eno bwe twayise nga katikkiro Kintu, olwo ali mu bufuzi bwe, ate ono yalinga katikkiro. Waliwo eyaŋŋamba nti obwakatikkiro bwe baabumuwa ate n'abuwa mutabani we Kakulukuku, wakiwulirako ekyo? Ensonga eyo nagiwulirako naye sikimanyi nnyo, sikimanyi nnyo, naye nga kyemmanyiko nti baamuwa obwakatikkiro. Kakati omuntu atuuse wano njagala otubuulire biki ebisangibwa mu mbuga wano, nyumba ki wootuukira, nyumba ki ekola? Kakati abazzukulu nga bayingidde mu kuterezaamu, eno si mbuga. Embuga eyawukana ku kasolya kano. Kasolya wandulise lubiri olw'ensonga nti tulina akabaka jjajjaffe oba oluwu lubiri lwa Mukiibi. Embuga ebeera tulina kituyita amasabo gaba ga nnyumba, bw'otuuka ku lunyiriri nefuuka embuga, tuuka ku ssiga okutuuka wali, naye ate waggulu ku kasolya tuba na masiro oba tuba na lubiri. Kale no olubiri luba lumu mu kika. Kati olubiri lwabo Olugave bonna bonna gye bali lwe luno lwa Mukiibi Ssebuko Kansonyi Nansangwa. Era ye Kansonyi? Ye Kansonyi. Jjajjaffe erinnya lyekkulu bamuyita Kansonyi, olwaliro tumuyita Mukiibi. Buli mannya gonna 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 galina ensonga lwaki baagatuuma, naye nga jjajjaffe erinnya lyekkulu lye lyasooka omutuma ye Kansonyi. Kansonyi lyerinnya lye lyasooka. Kakati erya Mukiibi ne liddako oba Nkiiba, olw'okukibakiiba eryato bagenda ate bazza ku lubalama biki biki biki. Kakati erya Ssebukko nayo nerikola ki, nayo nerijja, gemanya gaalina. Kati waliwo ennyumba wetutuukidde gyendabye eyo ey'essubi nga eriko n'engeri y'ennanda. Ennyumba ya nsonga ki? Ennyumba eyo bagiyita Butuukirwa. Ennyumba eyo ya Muwanga, ennyumba ekuŋŋaaniramu abazzukulu, gyeyo Butuukirwa. Muwanga, Muwanga ki? Olubiri lubaamu, lubaamu. Kati nze bw'oyogedde ku Muwanga, mbadde manyi nti ate Muwanga ye Kisolo Ssebyota akulira ekika ky'Eŋŋonge, ate ow'Eŋŋonge ajja atya eno? Muwanga musambwa. Omusambwa gubeera mu bika byonna. Kale nno jjajjaffe olw'okuba nti yali mutaka, nga teyakulembera yekka, yalina amaanyi ge ag'enjawulo, ng'alina obutabaazi bwe. Kale n'obutabaazi bwe bwetugira tukukkiriza okuba nti tukola ebyolaba. Kati omuntu yenna atuuka wano awo waatuukira? Omuntu yenna atuukira, si watuukira lwakuba nti mmwe mutuukidde. Anti ogaye nti bwe butuukiro. Butuukirwa, naye nga woba olina olwo oba nga oyagala otuse mu mbuga awo otuukira. Naye bw'oba ojja waliwo enyumba gye tuyita ey'abataka, omutaka akwanjula okujja okutuuka mu mbuga oba okujja ayimire okujja okutuuka mu lubiri, eba y'abataka. Kakati lwakuba nti ffe mwatuukidde awo, naye nga mwali supposed okuba nti mutuukira mu bataka. Mu mulyango gwayo wano ndabyewo ebyoto nga biringa ebizimbeko bwe biti. Ebyo byoto byani? Ebyo ekyoto ekyo ekiba kya Muwanga. Ate bino ebirala ebibiri byendabye nga biriwo nga awalinga obusiisira obubiserese. Waliwo era abatabaazi, batabazi ba Muwanga, batabaazi ba Muwanga, Ddungu ani ani. Yes. Tweyanziza nnyo. Bannange abatulaba era abatuwuliriza, mukkirize tuwummulemu katono nnyo, ate bwe tukomawo bongere okutulambululira ebifa mu mbuga muno. Anti bayagala mukwano gwange awatali byakusaagala.